Agenda okukkiririzaamu n'agenda okukusapootinga, agenda kukusanga nga watambula dda. Teri muntu akkiririza muntu atalina kyalina, talina kyakoze. Nzize nkusaba onfunire omulimu. Gwani? Gwani? Nina CV, so what? Bameka abazirina? Nina degree, so what? Bameka abazirina? That is the harsh reality of life. Omuntu gwe kyolina okukeera okwenoonyaako, kiki ekigenda okunfuula ow'enjawulo, bannonda okuva ku balala? Ebiseera ebisinga ekyo ekintu society egenda kuba tekikkiririzaamu. At that given point, what are you going to do? To conform? To let go? What's your next move? What is your next move?